Munteekateeka y'okutegeka emikolo egy'okukuza olunaku lwa Buganda olw'abakyala ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno nga Maama Nnaabagereka yagenda okuba omugenyi omukulu. Ekibinja ky'abakungu mu Bwakabaka nga bakulembeddwamu baminisita okuli Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Oweekitiibwa Jati Mayanja Nkalubo n'Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma ng'era balambudde ebifo ebiwera Nnaabagereka by'agenda okutuukamu. Minisita avunaanyizibwa ku nkulaakulana y'abantu ba Kabaka, Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, yeebazizza nnyo abali mu nteekateeka y'omukolo guno. Enteekateeka nnungi, abantu balwadde bakungiddwa, era tujja kusooka tutuuke nga 22 tujjanjaba abantu. Tumaze okulambula ekifo ky'okujjanjabirwamu abantu ku ggombolola Mutuba 6 wali ku kkubo, ate bwe tunaava wenkeera nga 23 tujje wano ku mukolo gw'abakyala ba Buganda. Ekirungi kye tusanze Masaka nti abantu ba Ssaabasajja abakulembeze bakolagala bulungi ne gavumenti eya wakati, era olunaku lw'abakyala baalugatta ne bagatta olw'eggombolola olwa Buganda aye ne bagatta n'olwa Masaka District. Omumyuka wa Pookino Mwalimu Abdallah Kato ayise abantu bonna gye bali okuvaayo beeyiwe kusaza okwaniriza Maama Nnaabagereka ate bawagire n'enteekateeka eno. Kyokka ono era atangaziza ku lwaki basazeewo okuteeka emikolo gino ku mbuga y'essaza okuva bwe babadde basoose okulaga. Naye mu nteekateeka ya bakama baffe okuva emmengera bakulebiramu ebyokwerinda, bwe bazudde ekifo ekyo n'ensonga ze batuwadde entuufu ate ne bakikanaganyako nti ku bifo ebibiri nga byombi bya Bwakabaka bwa Buganda, ekyembuga ya Mutuba 6 n'ekyembuga y'essaza kisaliddwawo. Nsisira y'ebyobulamu lugenda kubeera ku mbuga ya Mutuba 6 ate venue yennyini Maama Nnaabagereka wagenda okubeera abeere ku mbuga y'essaza wano wennyini e Masaka. Emikolo gino gigenda kutandika n'olusisira lw'ebyobulamu ng'era akulira ebyobulamu e Masaka Dr. Stuart Musisi agamba nti buli kimu bamaze okukiteekateeka. Tujja kuba n'okukebera okw'enjawulo okuva ku ndwadde zonna ate tukole n'okujjanjabi obw'enjawulo. Olw'eso tukunga bannabuddu mwenna. Baminisita be bavudde ku mbuga y'essaza boolekedde mu kibuga Masaka ku kirabu ya Falkland awagenda okuba kasiki ng'ennaku z'omwezi 22 okugirambula. Zubairi Lwalira ne Robert Nsubuga, BBS Terefayina, Agesigika.